Alright, ndi ku lifestyle amanya nze wasoimani mugamba chi muri mutya ansubira muri bulungi obulambu tambula mpola babuza ko ne matumira ko ne balamsa ko Rose Constructions kusonga ze byo kuzimba kuziro musambu munana munana chinana munya isafu omchenda mutano connectinga nabo ne mbange chen cho kuzimba muchogeraganya ko ne chibera clear ngabo chulira omuchala banyikidwa nga dzaya luzinda avudeyo naweleza Jakapemba Jakapemba obaka omwagaliza embaga ennungi egenda okujja maasaawo omukyalo ono kamesaje ke yaweereza Jakapemba yakayisiza mu video gye ye recordinze nga nnyonnyola ebimu ku birungi bye yalaba mu Jakapemba ebbanga lyamala naye okusinziira ku desire yatugamba nti yamitinga Jakapemba 2018 era babadde bonna amwogeddeko bino ebigambo wammanga agambe Jakapemba is a nice man a man of his words oba okitegeera a loving guy afa kubindi ku bantu bonna okusaba ku desires ndagamba nti ebbanga lyabe Jakapemba is one of the real friends basobodde okubanga awitinesinga mu bulamu bw'ensi eno so abadde agaza okubanga message enagiweereza omukyala wa Jakapemba amanyikiddwa nga Zainabu Jakapemba gwe yapostinze ng'enteekateeka z'embaga ye ziri mu hygia Jakapemba yeroku bagenda okukola embaga y'ebbeeyi y'ekitiibwa eya certificate mu covid eno okitegeera abatumeze okubuza ki desire asinikire Jakapemba obaka era amugambe nti weerabira kyewansuubiza kaluba Jakapemba yasuubiza ki desire nze naawe oba yali amusuubiza omuwosa simanyi naye amugambe nti weerabira kyewansuubiza binabikole neebeera ng'ojjukira kyewansuubiza okusinziira ku desire fe abamumanyika katontono desire abadde mukwano nnyo gw'abasajja abali mu kaliba ya Jakapemba mu ngotinge well njogedde mukwano sina kinyogedde kitala she has been a friend to these people abantu nga Emmanuel Lwasa okugaga we Masakoyo abadde mukwano gwennyo class Jakapemba gyali mu ye class Lwasa gyakola ki abadde nnyo mukwano gwa Jakapemba abadde nnyo mukwano gwa Lord Mayor gwa Mayor Sebaggala obwekitegeke abadde mukwano gwa former VP owulira abantu abadde nga mikwano gyennyo abajja Jakapemba abalwasa abaseya Sebaggala n'abalala they've been her friend obwekitegeke so ababa manyi so yagamba nti bonna abadde nabo Jakapemba is a very loving guy, is a caring man, afa kulambua abantu, afa kulambua abalala. Era bwatu nagamba mwana muwala Zainabu, ndi munaye kubuli omusajja omukwate ng'ekyebbe, ekyebbeeyi, ebintu bitambule nga biri clear. Jakapemba abatamanyi omu ku basajja abali mu show business. Azenga atikirira nnyo mu kubeera nga yenyigira mu kugaba obuyambi n'okugaba sente. Zasembye okugaba ennyingi zaali sente ze yawa Ebrands nga bateekateeka Ebrands Fashion Award emirundi nga 10. Aina kampuni ya sports bajita Pemba Sports Africa nebirira mtu wa show business nyo abade nga tava mabara no kudikira temu kwa no kwa SK Mbuga nebirira so beba Jakapemba yoku bagaga afina mchibuga muno abera mne sente nebazigabanyako nebanabwe ze wasemane